Persian girl. Too much Or too little. Yeah. I'm out on a mission, my life is a mission. So many questions I ask every week. Where are the feathers? Why it's too cold? How can I hope in a coop in a week? It's hot for my brothers, it's crazy my mom. Life it gets hard and it's hot every week. Blessings and blessings, they come from above. Blessings and blessings is all we should have. This life is a blessing, I've got a question. Where is the love? Where did it go? Where did it go? I need me some love, depression's a past, but what if it comes? Where should we go? Where should we go? That drip, that whip, that ice on my wrist, that dreams, the goals I have on my list, those chances I miss. That drip, that whip, that ice on my wrist, that dreams, the goals I have on my list, those chances I miss. I'm out on a mission, my life is a mission. So many questions I ask every week. Where are the feathers? Why it's too cold? How can I hope in a coop in a week? It's hot for my brothers, it's crazy my mom. Life it gets hard and it's hot every week. Blessings and blessings, they come from above. Blessings and blessings is all we should have. I wanna act right and put up a show and fights. If I know my dad tonight, I know I'll be doing alright. But why would I die tonight? I'm waiting to blow like a dynamite. Want me to fall, I'm rising up. Sleeping on me, I'ma shake him up. Yeah, these niggas on cop for life. Niggas be living their life for life. Hating on me, I'm here for life. I'm telling my story, it's a part of my life. Yeah, this shit is a part of my life. Yeah, this shit is a part of my life. I'm out on a mission, my life is a mission. So many questions I ask every week. Where are the feathers? Why it's too cold? How can I hope in a coop in a week? It's hot for my brothers, it's crazy my mom. Life it gets hard and it's hot every week. Blessings and blessings, they come from above. Blessings and blessings is all we should have. I'm out on a mission, my life is a mission. So many questions I ask every week. Where are the feathers? Why it's too cold? How can I hope in a coop in a week? It's hot for my brothers, it's crazy my mom. Life it gets hard and it's hot every week. Blessings and blessings, they come from above. Blessings and blessings is all we should have. That whip, that ice on my wrist, that dreams, the goals I have on my list, those blessings I know, did it go? That drip, that whip, that ice on my wrist, that dreams, the goals I have on my Mbaniriza ku Eroforum UG nate n'olunaku lwa leero. Mwebale okuba nga mutugoberera, mwebale okuba nga mutulaba, mwebale okuba nga ebintu byaffe mubifollowinga, era mbasaba mbagamba nti mukontinuinga n'okufollowinga n'okulayikinga page yaffe na byonna bye tukola. Ffe tweyama tujja baleeteranga abantu abalina stories zaabwe ez'enjawulo, tubeeko kye tusobola okubayigirako. Kyemmanyi omuntu akula story osobola okuyigamu akatono. N'olwaleero n'omwami he's an engineer, alina doctorate mu engineering, awangadde ku Bulaaya emyaka egiwerako, awangalira mu kibuga Copenhagen. So njagala atubule ku lugendo lwe, atule ku story ye. Kyemmanyi wajja kubaawo akatono k'osobola okuyigamu, k'osobola okutegeeramu, naawe k'osobola okukwasaganyizaako obulamu bwo. Mwebale mubeereko, temuvaako, mugira mutulaba. Kwaniriza ssebo ku Eroforum UG. Nange nisimye okubeerako wano ku Eroforum UG. Nze amanya agange mbeera Deo Musiige, naye nga mbeera Dr. Engineer Deo Musiige. Neera neeyanza omulimu gwe mukola okukola ebintu ebinspiring abavubuka. Kati basically omanyi waliwo omusajja ono CEO wa weno omusajja mugagga singa China yagamba nti nno omuntu bw'obanga
agamba nti bw'oba oyingidde emyaka 4 kati gwe by'olina okukola oba obikoze awo gezaako olabe nti no generation eddako ogikola ki ogiyamba n'oginspiring nga neeba ng'ekola ki nga bo bavaayo okusinga gwe bwakola ki bwe wavaayo kati basically ekintu kya mulembe nnyo ekyo okulaba nti no kati fe abantu kati basically fe amutandise okulingiriza emyaka 4 naye nga kiba kirungi nti no ki anyway ebyo tukoze tubikoze foundation kati bw'oyingira emyaka 4 byokoze until emyaka 4 bikubeezaawo tojja kugamba nti ojja kuweza myaka 4 tutandike kukola buto so basically I appreciate it mukola ki muteekawo platform abaana abato mwe basobola okuyigira naye nga ndi musajja munnabuddu neera nga nze ndi engineer of course engineer doctor naye nga emirimu gyange Abuddu. Ndi musajja munnabuddu yes emirimu gyange ngikalakalabiza wano Copenhagen nga tuli mu byuma bino ebikola tuli mu systems zino ze bayita command management systems ezibeera ku bijjere ebirwana ng'olaba kati ebintu byagenda wala nnyo omuntu akulengera within 100 kilometers n'asalawo kikyagenda okukolera kati basically ebintu bitukola ki ebintu bitukwasaganya So tukwaniriza Dr. Oli musajja munnabuddu bakuzaala wa buddu munene nnyo bakuzaala wa abatuufu nze ndi mu kibinge omwo ndiwo mu kibinge district ba district kyeyo nze kati waliwo ku district waliwo ebintu bye nagana okukkiririzaamu kubanga tugenda kutuuka nti ekibanja ky'omuntu kifuuse district nze ffe tuli b'e Masaka ebyo naye baasalaasalamu bijja kuddayo nga tufunye obukulembeze obutuufu n'ebyo bigamba nti kati buli kyalo kyafuuka nasomoka Lwera muganda wange nze nasomoka Lwera yes era tuli bangu Masaka wasituma twagala kumanya oboli nayo ba obbi ba oji mbalina Masaka actually kati Pochino we buddu kati basically yes Masaka ndi musajja ndi musajja obbi we Bukalasa Bukaza seminary mu seminary naye nga ba obbi nina bangi bambi obbi omusinga omututumufu ku ddakiika eno ye Pochino we Masaka ye mukulu w'essaza ly'e Masaka ow'ekitiibwa Muleke Jude twatulanga ku side yemu twatulanga mu kibiina nga ndi wano ng'ali wano naye omwaka gwaffe gwa byafaayo kubanga mulimu bafather abawera bafather tulina father Alex Serimba actually yakulira ebyamateeka mu diocese number actually by the way kati Bishop we Masaka Bishop Reverend Sylvester Gundi Jumba yali class teacher wange in Bukalaza so twava mikono mirungi je mikisa gyolaba kati sebo igwe semina agenda ofuuka fanda ate otuuka otya wale Denmark Copenhagen ng'ate kati oli dokita engineer muganda wange ebintu waliwo ebintu ebijjanga bikola ki waliwo ebintu ebijjanga ne bikusanga ku source somehow naye nga kitulina okujjukira nti back in the days omuntu waliwo weetaaga justice eneza tiketi n'okola ki n'olumba temwali mu visa temwali muki temwali muki ebintu byali very simple oba oyagala kugenda Bulaya kusoma just ki applying n'okola ki noba ng'oyingirawo ogundi back in the days ebintu byali byangu nnyo naye kati wakuba ebintu byakola ki kati byajjamu eggumba eddene Denmark omuyingidde emyaka ki egyo Denmark namuyingira ndi 16 naye nakaweza 16
97, 98. Do 97, 98 yawe. Kigeza omaze emyaka mingi muno gisukka ne mu abiri. Myaka giweze. Of course myaka giweze, yes. Okay. Kati omuvubuka myaka 16 oyingidde Bulaaya. Obulamu obusanze otya nga wakayingira ebitayogera Luzungu ate obudde eri mubadde mugera Luzungu kati life ogisanze otya nga wakayingira? Of course like nga bw'obanga mu myaka egyo I think gye myaka gye ngamba nti no gye myaka omwana gy'asinga okubeera sharp n'okubeera active. N'okubeera active gye myaka gy'obeera nti you are very very bright gye myaka gy'obeera nti no you think that you can conquer the world mu myaka egyo kati basically okusinziira ku embeera gye navaamu e Uganda kati bw'olandinga wano of course bw'oba ovudde mu system y'essomero nga tuwamanyira kubeera waka neera of course you pursue okulaba nti nookola ki nti otandika okusoma naye nga ekizibu ekibeerawo like wano e Bulaaya there is no free lunch ne Uganda there is no free lunch kubanga obuzibu obusinga abantu bebasanga abajja mu Bulaaya like abaana abajja in my age kubanga oyinza okubanga oze ne baganda bo oba oze ne family yo naye nga mwenna you are in the same boat tewali asobola kuwuga tewali asobola kukola ki mwenna you are equally you are equally ignorant. You don't know you equally don't know the system. Kat finding your way of course kati abantu abasinga that's why they are lost. Kubanga if you are not very careful no kubanga life ekyuka nnyo kubanga okulaba nti no obujja wano e Denmark in that age nga system ekwalene ku ssente abantu abasinga bagamba wow kandanse n'okufuna ku ssente kati abantu abasinga ne beerabira like aiming for the higher goals ne balaba nti no kubanga when you are 15 16 after 2 years obosobola okufuna driving license obosobola okugulayo akamotoka awo 18 kilabuzi otandika okukiza okuyingira kati somehow Katonda abatakwatiddeko oba tewalambikibwa bulungi kubanga bagamba nti kakyama mamera kati obanga toyina tewabeera gundi nga bagamba nti noba tiwakuzibwa awo kikola ki awo abantu abamu bakola ki ba getting off the track naye obanga kyoyagala okimanyi Katonda nakwatirako somehow you can reach what you want basically kyetusingako right now on e Bulaaya e Denmark kyetusinza e Uganda kiri nti here omutego gwe kweyimirira so you can achieve whatever you want. It's just your head. It's just your head and your attitude. Naki kyokola ki naki kyoyagala niye of course sigamba nti no of course sibi ebimu it's not an equal playing field kubanga especially like in these countries where I don't speak English because it's not an equal playing field kubanga the other day waliwo colleague wange yali akoze eki yagenda namulaba we had a meeting kati najja naita ku printer kati printer yali aprintinze CV ya mwala we yali anjagenda okuapplyinga najja ne CV ya mwala we kati we're having a meeting nentunulako ndamanya nti ayina CV ya mwala we nembuuza nti ye mwala we agenda kuapplyinga wananga nti mwala wange ayagala internship in a certain company kati actually I told him that nti olaba obuzibu ffe bwe tubeeramu abagwira kubanga olaba omusajja he's highly educated ayina muwala we ali mu high school muwala we ayagala kukola ki ayagala ku applying for an internship kati labanze omusajja avudde e Buddu nze ngenda kweyiyiza okuwandika application to the top of my knowledge and top of my abilities application ngenda okuwandiika niye ate waliwo omulala yagenda ku drafting application agiwedeze taata we nga ayina masters mu engineering ayina masters in whatever ayina PhD in whatever college agitunulemu
kati kigamba nti ground tebeera fair naye of course oba olina okukola ki you have to persist nolaba nti ofuna the way out. Okay, kale Dr. Deo otuuse e Denmark ze mu nsi enjawulo byonna okati okusoma osomedde watandika kama kiki kyozizzaako omusajja ovudde mu seminary olina okubeera father Denmark osomye temera amwatya nti wa doctor engineer. Of course kati emyaka egyo myaka 16 abaana babayingira 10th kyamwenda babagendanga mu senior 4 erianga senior 4 ye Denmark kati of course egyo ebeera nzibu eyo kubanga wano babasoma ludeni kati awo egyo banzibu nnyo kubanga tusobola kizibu nnyo okuyingira system nga tumanyi lulimi kati awo mukama ya kati anyway your system by then njogera ku system by then wetwali awo by then bo bano bali tebafaayo bo bali bagamba ogende mu language school is like couple of hours a day after that you are free kati somehow go over the Uganda ng'obadde osoma somehow feeling an emptiness kubanga I remember the first language school I attended I was attending with people that were illiterate abantu basobola kuwandiika ningamba what's this seriously what's this how can you put me in a class people that can at that age teacher agambye kino mulundi gumu ng'okikutte ninga oli mu class yo muno asobola kuwandiika of course kati Katonda yali yanyamba nti I complained no come on you can't be serious sobola kwera class na batasobola kukola batasobola kuwandiika kati somehow ne bakitegeera kati ne bansindika mu class y'abadeni okutandika 9th grade 1 ye Denmark nanga senior 3 senior 4 ngati nga sina kyentegeera I complained kati somehow then I ended up at a youth academy kati mu youth academy omunga of course musoma no subject singa musoma n'oludeni naye after kati ebintu ebijja kati wale ebintu ebijja like by chance kati youth academy neggalawo kati ne bagiteeka ku gundi ku 10th grade school kati I remember bagiteekayo naye nakobe Denmark emyezi nga 6 or something kati it was like a blessing kati bagiteeka ku 10th grade kati after some months naye akobe Denmark almost like a year ningamba inspector naye inspector after the next summer njala kuyingira 10th grade ngamba that's the way through kubanga naye njagala okuyingira system oba olina okufuna wokola ki woyingirira naye nemuga nti naye njagala okuyingira 10th grade nanga ono gisobola gwe nemuga nti yiba kisobola kati waliwo omwami oyo bambi he was a blessing neera njagala nnyo muno okuddamu okumusanga okumwebaza kati nangamba sina mutawaana naye engeri gye tubeera mu district egundi yali mu district endala nangamba nti kamala okulaba abajova bajja kukola ki bajja kusasulira kati ate ekyembi kati abazungu of course they don't care ne bagamba nti oba oyagala kusoma ddayo mu language school tugenda kusasulira kusoma 10th grade ye kati I don't know how the inspector did it naye lumu kati nali mu class nampita nangamba jangu mu office nenga nti leero nziza kwaki naye kati bwe nagenda mu gundi mu office nangamba nti bakkiriza okusasulira kusoma 10th grade mu community ekala kirenga community nga district mu community twagira iskola naye mbera Vansbeek nga bo bakola ki nga yesu muri Brøndby kananga ndi bakkiriza okukola ki okuyingira kati of course that was my breakthrough nenyingira niyo of course tebyali byano bwa wakabeera mu nso mwaka gumu osoma ebintu mu lulimi lulala bya bikola ki like actually when I remember back those days cut after boba mun malidiza 10th grade yanga senior for Uganda you are but teachable bawa analysis if you are competent to get high school oba tukola ki oba toli kati ngabera gundi satu wabera yo competent maybe competent and not competent kanzi debanga nti maybe competent
nengamba nti ni lwaki ne maybe anyway search to nebanga nti tumanyi bulungi ludeni biki nembanga nti that's not the matter ekintu kisobola naye nembagamba nti okay bwebeera nti ni maybe competent ngenda kukola ki what can I do to enter the high school nebanga nti yawe obeera maybe competent ogenda n'okola interview ngamba nti okay ogenda okukola interview kati the good thing bwe nagenda okukola interview ya high school kati waliwo teacher yali yansomesa mu academy bwe namulaba nambuuza nenga nze kola wano interview nenga nti okay kati tusoka interview y'oludeni nenga nenkola oludeni kati nikuda za interviews bbiri zokka y'oludeni ya mathematics kati wamala oludeni bwe nagenda okukola ya mathematics nangamba agodde ova wano genda wano totumayira biseera wano mathematics omumanyi era biseera kati basically ebintu byenzijukira in my way bwogamba nti wow I mean that was like kubanga abantu abasinga bambi nga tolina guno no musajja waffe kyayita nga tewamira simanya gundi mugiyita batya gundi bwobanga toli if you are not like determined on what you want of course abantu bakola ki of course people can discourage you kubanga abantu abasinga bagamba nti agenda mugundi mu technical school okwo naye of course olina okumanya kyoyagala nekyalo ekirungi bambi oba olina okubeera you have to be humble olina okubeera humble nga weeyisa bulungi kubanga kati ono teacher ayaŋŋamba nti atuweta kukola test of course senga naye nimweyisaako bubi yanibetakola ki ayinza nnyamba kati nono inspector yanyamba okuyingira mu system senga naye neeyisa bubi yanibetakola ki yandibadde tanyamba kulaba nti no I'm making sure nti ntandika system so basically lwe lugendo lw'obeeramu kati n'osoma no high school yingira university n'okyapa n'okola course ki university n'okola course ki nakola gundi bachelor of electronics and computer and electronics computer and electronic engineering n'okola degree esooka n'okola ne masters nakola degree esooka actually mukumaliriza it was a bit challenging kubanga bw'oba okola engineering yo weetaaga okugenda mu internship so nafuna internship it was also like hard okufuna internship kubanga nga bwe nkugambye nawandikanga application based to the best of my knowledge kati abala of course baba nayo an invisible hand behind nafuna internship like the last days boyina okukola kyokufuna internship nafuna internship kanali nama internship nembakolera ne bachelor thesis nagikola kati bali of course omulimu gwali ready ku source ngamba nti naye no kubanga ekirungi nalina brother wange ng'akoze masters naye nangamba nti ali kyokola ki of course kiba kirungi ng'olina omuntu gwosobola okukola ki okulabirako omuntu akulabiddeko naye nga kyali nange nenvaawo nengenda ku masters in signal processing kati during that the last year of my masters kati awo omanyi kati bw'oba osoma kiba kirungi n'ofuna omulimu nga guli relevant ku bintu by'okola ki ku bintu by'osoma si kufuna mulimu just kukola kigenda McDonald's ku flipping burgers so natandika okuyiyayiya obulimu obwo bwengenda nga nsobola okukolayo coding nenkolayo something okolaba nti noki nkola ebintu ebingasa kati through that gundi waliwo kyaligo nali nsoma naye ng'akola mu Nokia nebunga naye mu Nokia temulinayo positions eyo nti actually waliwo banoonya kati ne applyinga nenyingira Nokia as a student kane tubeera omuntu kyapa nali mala masters nembakolera master thesis naye unamala master thesis it was okay it got good results netufuna patent on part of the thesis kati awo wajjawo ekirowoozo ky'okukola ki kubanga I think I finished the masters in the middle of the financial crisis kati abanokia baagala okunkipinga naye ani ate tebalina ssente ate biki kati awo ne baŋŋamba naye lwaki tukuwa industry PhD actually professor kugundi ku university asooka okwagala okunguza PhD nemugamba nti siseyongerayo kusoma namugamba saagala PhD yakusomero kubanga PhD y'okusomero it's just okola research oyinza okukola research nti no you can research about writing on water basically you do research for the basis of doing research
not doing research kubanga it's something that's going to be applied. It's not applied research that you make. Because if I'm doing anything, I will do an industrial PhD. Now, industrial PhD, okay, what does it need? Company yange ku accepting kati awo. Notandika okukola kyo kugoba business ya PhD, industrial PhD. Of course, there are many applications kubaamu kubanga on paper it costs like 1.5 million Danish kroners a PhD. But anyway, the application went through. But actually, ngatulinda applications okuvaayo. Nafuna omulimu omulala nentandika okukola. Naye nakakola emyezi ebiri ne bankubira essimu nti application yekoze eki. Then nendesigninga gye nali ngenze nenkola ki. Nenzirayo okuchapa PhD. Naye nga it was a good experience kubanga I spent 2 years in Denmark, 1 year in the US. Yeah. Mukama naye ekikutuka kati amunentandika okuchapa. So okuva osomye bachelors giba myaka emeka? 3. Then masters 2. Then gatako negiri 3 kitundu. 3 ya. 3. So basically nosoma emyaka 8 kati yes, naye akuba PhD is like a job. Okusoma abantu abamu bakutya buti. Abantu abamu bakutya buti kubanga like when you reach masters, somehow osobola okutandika okukola mu companies nga bw'okola ki nga bw'omaliriza. Ate ka zino PhDs like especially the industrial PhD, you are basically working with the company and you are doing what you want. Yep. Okay. Dr. Deo, what inspired you? Inspiring ng'omuvubuka omuto avuga Uganda aze mu nsi eno asobola okukola obulimi neno alawo n'ogamba kaziveeko naye eddala kiki gwe ng'omuntu kiki kyakuinspiringa? Biba bingi kati omanyi kati omuntu tofuuka muntu bw'oli just by coincidence. Yep. Kubanga omanyi bw'otunuya background y'omuntu kati I have a very, very, very humble background. Kubanga at one point I used to sell pancakes at school. Naye nga olaba nti somehow oba ogezaako okulaba nti lwaki how can I change the situation? Bwoba kiriawo kugamba nti at least somehow omuntu you have to have this sense of like omuntu waba avuga ennyonyi, omuntu waba avuga emmotoka nti nange emmotoka nja givuga, why not? Nyate bwotuka ku mmotoka n'ogamba yii kati emmotoka ngivuze so what? Lwaki sitandika okuvuga ennyonyi? Kati bw'ovuga ennyonyi n'ogamba nti ki? Naye nga of course like waliwo ekintu kyoba weebalizaamu Katonda nti from the ebintu byeba wasigibwamu from when you were a child noba ng'omanyi nti no wakati wali nonsense nga muyina like you are instilled that discipline okuba nti no goloka n'ogenda ku ssomero n'okomawo ate n'okola okuba nti no ekyo kintu kiba kyakuzimbamu okuba nga oli muto. Kati n'okuba nti nno omanyi nga abazaddewo bako bakugamba nti nno kati e Uganda twasomanga gundi twabeeranga bapositioninga nti ono yasoose no wakube no wakusatwe naye nga bw'okomewo waka oba nga tobadde walubereberye nga bakubuuza ni lwaki bano abalala bo bakusinga ki? Somehow noba nga oyina that aspiring mind. No government, why not? Kubanga I remember when I was in high school. Natunulira naye nsoma ekingampudde mu high school. Kati nengamba teacher wange omu nemuga nemba linnya kusoma gundi electronic engineering. Nangamba that's too complex for you. That somehow that's like it was like telling me that you should do that.
kuba kati somehow okuba nti no omuntu gwokulaba nno kyekisinga obuzibu nti kyekisinga agamba nno how can I challenge myself, how can I mu bulamu like at some time where akulaba nti no you need to live a purpose and somehow okuba nti no obulamu bwe nakyo bufunyemu okuba nti you become somebody okuba nti osobola okukola ki okuba nti no osobola okuva from A to B kyekintu ekisinga okugamba nti no kyekintu abantu ekintu ekinspiring abantu yekintu abaana kyebande balina mu bwongo n'ogamba nti how can I lwaki nze era lwaki nze why should I be the one cleaning lwaki sinze kuba cleaning la nti sigamba nti cleaning akubi ninga somehow it's nice to be cleaned for than doing the cleaning. So kyendabye mu bino ebintu one background yo kuve Uganda kuve waka sama byakusigala mu right course nebo watuuka wane eno byakuyamba okusigala ongomanyi kyoyagala kintu ekyo ekyokumanya kyoyagala abavubuka bangi nnyo tusiba tubagamba gwe ng'omuntu oze mu the land of the free gwe ng'omuntu olina okumanya kyoyagala kati mu buufu bwe bumu njagala abavubuka abato kubanga nti ennaku zino tulina abavubuka abato abajja mu Scandinavia muno abajja mu nsi zino eno gwe magezi ki g'osobola okuwa abavubuka bano abato nobagamba ddala gwe nga amaze wano emyaka emingi ayise mu bulamu bwe bumu bwe bayiseemu magezi ki g'osobola okuba nobagamba mwekwate wano eno I guarantee Katonda ajja kubayambirako okusobola okubeera something. What lessons do you give to the young people out there? Of course, let me first make this clear. Yes. Sigamanti buli mundu alina kufuuka doctor engineer. Of course. So buli mundu ayinza okuba ng'onna waali wafunira emirembe. Yeah. So the definitions of success, they are different, like they're very subjective. Ninga somehow fenna twandibadde tuli okay nga tuli fine kati ngezaawo okulaba nti no how can you come to that phase mu bulamu omanyi obulamu bunyuma nti no you can do what you want when you want to do it. Yep. Kati awendabira nti no aweŋŋambira nti no okay omuntu olinawo okoze ekyo olinawo otuuse naye nga abavubuka abato nina ensonga waliwo pillars nga 3 mu bulamu omuntu z'okola ki eziyinza okutuusa ewala kati pila esooka olina okuba omwetowaze. You have to be humble. Naddala mu myaka egy'ekivubuka you have to be humble. Omanyi ekikutuusa wala kubanga Nelson Mandela yagamba nti if you are humble somebody will help you, but if you're not humble omuntu ajja kuluza nti you are competing abatagenda kuyamba. Kati ye pila esooka your humbleness it will open doors for you. Ekintu ekyokubiri ensonga pila ey'okubiri esingira ddala mu zonna ye discipline. It is the discipline. Kubanga oyinza okugamba nti waliwo omuntu ayinza nti gundi mugezi nnyo gundi ye he's naturally clever, he's naturally smart. Nekyali nakubuuza ogamba ndi naturally smart going back in your studies, how many off days do you have? How many times do you come on time? How many times do you come prepared? Yeah. Ebyo ebintu tibetaaga kuba nti omuntu mugezi to come on time tekitegeeza kuba nti oli mugezi. Okubeera nti no you come prepared tekitegeeza kuba nti oli mugezi. Just to have that discipline. Nomanya ekintu ekisinga obukulu omanyi mu Latin bagamba carpe diem, catch the day. Eyo motto ntera nnyo gikozesa nti buli kintu kino obudde bwakyo.
everything has its time. Inazo abamanye mu biseera byange b'ekivubuka nze wabeera naye endongo nga nzina ne start nekola ki netonye entuyo kubanga that's the time for ndongo. Monday bwe yatuukanga it's time for cars, it's time for school. Obudde bwatuukanga obwa break obwogera okusinika amannyo ng'ogenda n'osinika amannyo to the fullest tolekaayo bwekuba nga bagamba nti ki America balina saying egamba nti ki nti you play hard and work hard and play hard, buli kyokola you give it 100%. Ate kikulu nnyo kubanga omanyi nti nno somehow togamba nino lwakuba nti osoma ate wekumire ku bitawo byokka. There's life beyond that. Kubanga ekyo kyekineeta ku point eyokusatu omuntu oba oyagala to succeed point ya networking. Kati mu discipline bw'obanga buli kyokola okikola to the fullest kikuyamba okukola ki kikuyamba okuzimba network. Kubanga for abaddugavu when you start at the university, like in engineering you work in groups. I tell you, almost every black person tell you the same. In the first year or in the first semester, you are the last one to get a group. Naye embeera eyo ekyuka along the way nga you are the first one to be picked in a group zinokola ki na zino okukyusibwa lwakuba you give 100%. Ate bwe bamuvudde mu kibiina ali ne mugenda outside oba nga oli endongo ate nga nayo no participating 100%. Ate kino kikuwa network endala. Bwe manga muli mu break ng'olwalo lukuba 100% na kino kikuwa network endala kubanga omanyi somehow oyina okuba mu network za minungi eziwerako. Waliwo network yonge egenda kuyamba professionally. Kati nze wemani n'omuntu gwe njagala omuntu oyo wabanga ayina hobby ya playing a golf. Ojja kwesanga nange nguze ebintu bya golf n'osanga ku golf gundi nga nkola ki nga noonya mboozi naye kubanga oyaga kubeera close to that person. Mwanja kubeera close na kubanga byebintu ebyanjigiriza omuzannyo gwa golf ne Formula 1 nze musajja naye sibimanyi. Niyo genda okulaba omuntu gw'oyagala oconnectinga naye ombuuza ku mmande wabadde okola ki nti nadde ndaba Formula 1. Formula 1 naawe oluddayo ku weekend ng'okola ki ng'olabaalabako kati bwoddayo ku mmande exactly monfuna emboozi lw'omusanga nti Schumacher wamulabye nti Schumacher yakoze nga musoka mukuba ku mboozi awo ate yagenda diipa nga wokkiriza bukkiriza olumala ng'osonsekawo akantu ko naye kino ekintu okikola otya. So basically network is very very important. Naddala ate of course like olina kibalansinga kubanga obulamu especially mu Europe obulamu bwetaaga nti no you work hard and also play hard. Kyentegeeza olina okukyusa ku birowoozo. Ebirowoozo birina okubeera free somehow ng'olina ate abantu boogera ne mukuba olwale ne museka and you be silly ne mukola ki naye back to the discipline kubanga waliwo kyali omu yambuuza I think it was after my masters nanga naye twakubanga ffenna endongo back to back nigwe osobola otya okusoma naye mugamba no it's just easy nze wabeerayo endongo najjukubanga endongo kikumi ku kinnaakyo niyo budde watuuka nti it's time for business ng'oddeyo okola ki you go back to seriousness. So kati ekintu kye ngamba abantu time for work olina okuzimba network eyo. It's very very important.
ate leka kwekuma in the same omanyi bw'obeera mbantu nga you have the same problems you can never develop somehow omanyi kati waliwo abantu ababeera boring naye ate baba n'ebizimba balancing a network ezo bemu ne dead network eno yenyamba buyambi kubanga nze ku baana be nasomanga nabo I think I have one or two friends ebera byakomanga ku university byakomanga ku campus kubanga kikyuka kyali kitugatta just campus nenga show life no bo bagenda kunyumiza bintu byabwe kugenda kusimanya ku tracking mu mountains biti nze manonyayo ki at least amanyi ngakozesa ekirala nenga kisibu nenga of course like sigamba nti no tubola abantu kubanga bo manyika katonotono for me I talk to everybody that's true kubanga buli muntu ena kyosolo mufunako buli muntu anakisobola okwongerako kitulina okuyiga mu nsi muno buli muntu anakyasobola buli muntu nekyatasobola kituufu kubanga and we must ekyo ekintu olina okubeera nakyo mu bwongo kubanga njogera ekyasinga ekirina okusa nali njagala kusimba mwanyi ku faamu kati nga nze mutima mu bwongo bwange naga nti mwanyi zisimbe wakati mu bitooke wale ebitooke bina in the middle take away mwanyi kinengenda okusanga ngai mwanyi asimbe ku bitooke I was really pissed nemugamba kugambe kubiteeka wakati mu bitooke osimbye ku kitooke of course engeri gye nali boss namuyombesa tuyakola ki teyanziramu but after was ngamba ti mwanyi muziba nto zikula zitya ng'omusande guzikoze eki tuguzitawanyiza nyande bosande ku kitooke ejja kula ekitooke kikyo kibajja kuvaawo nyumwanya ekola eki kakigamba nti basically buli muntu alina kyasobola mbulamu sigamba nti no sikuzaala w'abantu buli muntu omuyigako nye what matters kumanya obudde bw'obumanejinza otya n'abantu olumaze n'abatalina kyebakugattako olumaze n'abalina kyebakugattako so ebintu ebyo ebisatu humbleness bwe bayita obwetowaze bw'oba bajja kutambuza abavubuka balina okuvaamu amalala at some point olina okubeera humble n'omanya nti nno humbleness ejja ne self realization n'omanya nti nno kati inze right now kiki ekinsaanidde kubanga bw'oba wakoza myaka 18 okyasoma why should you buy a car egenda okustressinga lwaki olina emyaka kati naddala bano abantu ababeera mu diaspora olaba nti nno ojja kulaba ba peers bo abakuba ebyeyo nga bo December bajja kufuna ku busene bwe bakuŋŋaanyiza baddeyo Kampala bazookye bakuteeka ebifaananyi ku Facebook biki kati ate nabwe ofollowing eyo trend ojja kwesanga nti omanye obuzibu bubaawo when you are 18 years noba nga osobola okufuna like $2,000 a month olaba nti tikyamaanyi nnyo noga nti kika kyabasoma basomera bwereere but you are forgetting nti no the older you become the more expensive your life will become ate your salary won't increase ekijja kusigala nga kyekimu kati bambi abavubuka you have to be humble olina okumanya nti nno omanye bagamba tobukira baba waabuukidde olina okumanya nti nno right now nze ki ekinjyamu ku ddakiika eno n'oseka neweteeka ku minzaani n'ogamba nti kati nga nze right now nkyasoma emmotoka basobola ozivuga nizisiseta kubanga nina mmotoka nsobola okukwata public means n'osoma n'okola ki n'osoma n'omalako ebirungi babikola ki ebirungi babyo ebiri kinga nti waliwo omuntu agamba ebirungi biri mu maaso ebirungi bibeera mu maaso naye nga kikola ki naye nga that's one of the pillars beera humble obe ne discipline ate ozimbe ne network
ebijja kukola ki ate nekisinga ddala obukulu mu network z'ozimba zezikulaga ki ekigenda mu maaso kikulaga nti no points ez'essatu nziwandiise wano nange kubanga ezo zezikola ki zeziranirako byonna byokola ki byonna bajja okufuna anyway Deo waliwo abantu abagamba nti musoma nnyo ne muli ba dokita muli ba engineer kyemusobola okukolawo kati gwe nga dokita kiki lwaki geza togaza bana nobaako kyoyamba ku nsi yo ekibuuzo kyempulidde kiri nti tusoma nnyo naye lwaki amagezi tugazzaayo Uganda ne muyamba ku nsi yammwe Uganda. Of course naye kati tolaba nti no lwakuba sigamba nti ffenna bwe kintu kyetukola tukitimba kubanga nze wendi wano nyamba family nyingi nnyo Uganda kubanga ne of course ne ngovudde ku side ya professional nti engineer ate nange ndi I do have other hustles kubanga nze from nga nkyasoma natandika okuinvestinga mu real estate also here in Denmark kati of course like sigama nti no kinaye of course waliwo ebintu ebirala byetukola naye nga tebikola ki Dr. Deo jembadde mbuuza njaku example oli engineer oli doctor mu eyo field tuve ku bya family na biki Uganda as a country needs such people mbuyetaaga abantu nga mmwe abasobola okubaako kye mugiyamba that field. Do you ever see yourself by time to say because maybe tebalina enough people in that field? Yes, of course. And nera chintu echo of course kati in the chempita guni si believing anyo mu charity ni believing okuyamba abantu beyambe kati basically omanyi obuzibu buli Uganda buli nti Uganda waliyo interests nyingi kubanga kati one of the things I did my research in when I was in Nokia was esimu ekola etya, how does the phone works kati omanye esimu ebe ekola bwoba ine esimu kutu esimu eyo irradiating agun webs ezifuka edobozi bera digitalized and edifuka webs ezigenda mulongoti nezikola ki kati what I'm getting to ntino esimu eyo bwoba ogikozesa ina side effects kati side effects ezo zisobola causing cancer kubanga bokwata esimu kutu noyogera for some time ogona kuyanda esimu ekoze eki ebugumye nnyo kati okubuguma okwo kubugumya n'okutu kati omubiri gulina process eyamba okumaintaininga the same temperature around the body kati process eyo ebeera stressed bwobanga already part yomuli kaseera ebeera ekola kyebeera ebuguma kati ensi za Europe zakola amateeka gaazo nezigamba nti waliwo parameter gye bayita SAR specific absorption rate ne bagamba nti amasimu okuyingira mu EU galina okuba with a particular specific absorption rate kati nga bwogambye nti lwaki ebintu ebyo tubiza Uganda tukola ntugazako okuyamba let me tell you, this is the true story kati nali njogera with one of the high court judges yali aze wane Denmark ne mugane there's this issue tulina ogikola ki I don't know how we can create the awareness naye nangamba nti what you can do, you can also kwanika article for me I know I don't know if I should name drop ne amanyi newspaper mu Uganda it can be chi so baso jiteka mawulire and it creates our awareness kati basically kati article je nawandika yali article nga nkeza ko kutegeza nti no uzibu tuline wafe mu Africa nti no wane mu Europe kati amasimu gali legalized siga nti bikasimu osobola kujja n'okakola ki n'okatuna mu Europe katika meeting standards ne kati wafe uzibu tulina nti no nti omusuuzi bwagende China naga mu China nti njagala esimu ya $2 yo mu China jakola esimu ya $2 tajja kulowooza kuki
taina ene regulations ayina okumeetinga yakola bakozi kuwa timu ya dola meka bili kati ne bazirete ewaffe kati abantu mwe bagenda okujja obulwadde kati ekyogamba nti kati obuzibu obuli ewaffe Uganda waliwo interest nyingi kati nawandika article eyo nebera publicized on their online newspaper ni after 1 or 2 hours article ya wajijako ngeri n'abantu beremesa emirimu nyina abantu bekola ki nyina abantu benyigiriza kati basically kati obuzibu kati that's the obuzibu obuli ewaffe Uganda nti you can try okugezaako okubuusa abantu kubaita okubuusa naye somehow abantu balabo bayingirira. That's one of the examples. Next example is in the business njagala nkuwe kati ekintu basically nenga obuzibu bw'amaanyi bannange wamusobola namu okuburaising awe kubanga ekintu kiri very simple okwata essimu ya Europe n'ojogererako kwata n'essimu ya Uganda akabiriti okwogerereko eddakiika 5 buli emu olabe effect olabe difference ekiri so simple ekino kyera ntino of course like nti amasimu ge waffe tegayina regulations zonna gayingira buyingizi. And that's not about only telephones. Buli kintu kyonna kikola kiyingira buyingizi. Ne kati ebintu ebyo kati right now I have the knowledge. Ngene nkonkone wa Museveni mugambe nti yesebo. Nenga basically actually I ended up collaborating with one of my friends. Omumanyi actually omumanyi Neri Kapo. Me and Neri Kapo we wrote an online article to try collaborating na publishing ku Nile Post. But that's the best we can do. Even though that's the best we can do. Okay, we can try to create awareness. Nenga kizibu nnyo to reach to government ne kintu kikoze eki kati kintu ngekyo ngezaako kuyamba at the same time we manjagala kugenda ku one of the top shows in Uganda kifune awareness. I have to pay myself. You have to pay yourself, but then omanyola abantu abalina okulwanisa. Exactly. Kati byebizibu ebidawo. Another gonde ochugama ntino tusome news tuyamba abantu Uganda. At some point nina neighbor wange ali afacing the restaurant yange Chira. He's a professor. Kati I had this idea ningamba nti for me of course nina PhD and whatever, but I'm so much in the applied things. Many what the market yetaga buying nyanga afana webat. Buying nyanga so much no nebakola kiba very marketable. Yeah. Kana ngamba profession mugamba na ye nandaga dokuyamba like ati bangambe Kyambogo, that's like the technical university in Uganda. Nandaga dokuyamba ka like the Kyambogo University. Nebakola ki ne abanga bafumya ba engineer ngabali marketable. Nenga masagala kusomesa nina njagala nengana nembayamba ku syllabus nenga ntikati C sharp ya akola si avakoda kati ngambya programming languages ntikati bobo ya lokola abana basomesa kino kyekikola kyekigendo bakola kikubanga the universities wano zikola kizi evolvinga kati actually nagenda yo the professor Antoine Kyambogo they were very happy to exchanging emails bichi kati after some time nembaga nti bannange ekintu kye twayogerako ki Uganda yaffe bwetu kati basically of course kati okuyingira system okuyamba si kyangu kubanga we have the knowledge neka tola ba scenario eyo kati nagene Kyambogo I wasn't asking for salary. Just wanted to help. Kubayamba to streamline kubanga omanyi obuzibu bwawo inze nkoze research for some years and for many years within technology gosanga how many people are publishing on the waliwo publisher gundi baita IEEE. I don't think that waliwo paper now within technology from Uganda and bwabajeri Mutanyamba zimpedeze I will be very very pleased kati nozo buli waffe nti enebula yanti ba gundi ba you have to but professors they have to publish a certain number of articles a year niye waffe omundu wafuna omundu amanyi
people they are not like they are not employed on merit like umuntu jechitititinga nga bakuyingizawe ngoyingira ngokola ngoyingira ngokola so kati bwe buzibu tuyine waffe kati kyengamba sigamani we don't want to help suga nti noki nenga the knowledge is there kubanga kati abantu nga like myself if Chambogo took if they took my offer with open arms kubanga nina colleagues atabandi agade nabo kubanga I don't know everything nani badde mbuza kati nze bwembanga ndi mu electronics ne computer engineering nina abali mechanical nina abala bali mu IT nina abala bali mu civil kati kyano badde kati ekyo kintu mukizimbirako kubanga abazungu basically bo baagala nnyo okuyamba naye kati oba ogenda kukola kimugana bitegeera oyagala tugende Uganda tukwata ebizindalo ku gundi tutandike kupulishinga bajja kukwata Dr. Deo olina emboozi nyingi olina ebintu bingi naye ekibuzo kyange kisembayo buli lwenkyaza abagenyi wano eno naddala abali mu diaspora tera nnyo okubabuuza ekibuuzo kino nga tumaliriza ekibuzo kyange kisembayo lw'olimanya n'ogamba kati nze essaawa etuuse nzire waffe e Buddu ngende mbeeraawo I will ask when will that time be n'ogamba I think now this is a signal for me to go back home. I think that kati a signal sikiwanti no going kati for me nze nelaba nina amagulu wantu wa mirundi ebiri. Okay, yeah. Nelaba Denmark yafuuka wange. Yafuuka yaka. Jotadde family, olinayo ebintu byo. Ne Uganda nyina family kati samu nja kwesanga ndi both ways. But isn't it a hard job living both lives here and there? No. Sigama nti you are having two lives nti olindi nenga kati basically kati kyetulina okumanya nti no ne oba oli Bulaaya olina okumanya like kati ngaffe kati butujja e Bulaaya tugenda kuzaala abaana nze nakawala kange bajja kula bakabuuza nti noki nti ovaawa njagala kawala kange kabe nkamanyi nti no ewaffe luddawa ewaffe Uganda ate saagala muwala wange gye Uganda nga kyamanyi kyokka woteeri kati omanyi omwana afuna sense of belonging kubanga nzijukira bwe nali nkyali muto bajjajja bano baabeeranga n'amagezi ketwalinga abato nga tugenda ewa jjajja na jjajja agamba nti omuti gwa Kedo ogulaba ogwo muti gwo gwe nga gwolina okunoga Kedo ku muti gwo ogabira abalala nga tukwa n'essanyu wenna kati abo simanyi oba bakikolanga intentionally oba balaba ne bwe nakula ne ngamba nti bano abantu that's how they were creating attachment between us newa jjajja kati the same thing n'abaana baffe betugenda okuzaala ku Bulaaya kiba kirungi nti Uganda bamanyi nti no kino kyekisenge kyange nga ndi Uganda nti oba ninayo emiti gya Kedo ng'ebiri nti gye miti gyekoleki nti emiti gyange kati basically omwana somehow aba amanyi gyakola ki gyava abatajja kufuna eyo nfuyete conflict nga mbuuza gw'ovaawo aba amanyi gyakola ki gyava naye nga amanyi ne Denmark ki ne Denmark so kitegeeza ne family onogitwalanga ewaka Uganda ensonga eyo nkulu sireka gibuusa maaso ate abantu balina okwegendereza kubanga abantu abasinga bajja e Bulaaya ate ne bafokasinga nnyo okuzimba ewaffe ate ne batezimba Bulaaya omanyi somehow olina okubalansinga ekintu ekyo fairly kubanga nze njagala nnyo okuchallenginga abasama abagenda ewaffe ndi emmotoka zemuvuga e Uganda ndagayo omuntu nga avuga emmotoka yemu e Bulaaya abantu abo batono nti obulamu bw'obeeramu e Uganda bw'obeeramu ne Bulaaya
ogende Bulaaya nonya chayi ku Serena ne Bulaaya ogenda mune meka mu 5-star hotel ne family yo ne mulya kati basically abantu balina okubalansinga ekintu ekyo obanga oli Bulaaya first build yourself in Bulaaya have a sensible way of living kubanga omanyi ali Bulaaya ojja kwesanga bantu batono nnyo abalina ennyumba nga zaabwe ate tebapangisamu bantu balala ng'omuntu alina apartment ye omuntu mukulu alina n'envi naye nga osanga eddira epartitionizemu ekiyunga kipartitionizemu nga you don't have a decent life kanze kibali kikola makulu kubanga ekisooka nti if you don't have a decent life in Bulaaya you will never have a decent life in Kampala kubanga ekisooka bw'oba tolina decent life Bulaaya ojja kuba ofuna obusente butono okubutwala Kampala kati bwe nkirolinga back bw'oba nti nno oli Bulaaya ennyumba gy'oli mu kipartitioning nga kitegeeza n'omulimu gw'olina tegukukola ki tegukumala toyingiza bulungi kiba kitegeeza nti nno tojja kufuna sente z'okola ki z'osavinga as for yourself kati jagenda Uganda okola ebintu nga biri semibwe bityo nga okudde Uganda ojja kuba tukikola kijja kuba kikunyiga ate okomeye Bulaaya tojjayo bulungi kati basically of course like tuba Bulaaya nezingamba abantu somehow kati manye wane Bulaaya nze advice jempa abantu make yourself first create your creative worthiness bele Bulaaya invest in something kubanga eno kati banka zigaba mortgages sigama nti ogenda okugula ennyumba buli muntu n'esasula cash kati just like 20% naye nga buli muntu asobola kati right now ennyumba ziri mu million like osobola okufuna a decent apartment at around 1 million which is around 500 Ugandan shilling ngotaka 20% that's million 10 soka kintu okifocusingeko you create yourself obere ngwene your creative worthiness obere nakayumba ko somewhere bukiba nkiga okabeno emyaka nga 6-7 of course kati at some time bwogamba nti yalagenda Uganda ne Uganda yakuteka ekintu you can go in the same bank n'ogamba nti nine ennyumba yange wano ne bakuwa sente and you go invest back at home ne kyenkubulira nti you can never devolve hand to mouth no neji ngamba first Uganda tulinayo of course tulina okujjukirayo nyesokotereza obulamu buluddawa Bulaaya ekintu kyo njagala nkyagala nyinga abantu njagala ekintu ebintu bimukola nga muri Uganda mubenga obulamu mubeera mu Uganda mubenga obulamu bukola ki bumbeera mu Bulaaya bw'obeere ogenda Uganda nga tolinya taxi ne bojje Bulaaya tolinya public transport Dr. Deo, unfortunately, buweddeyo olina emboozi nyingi nnyo ennungi era temanyi tujja kufuna olunaku omulundi omulala tukukyaze tulina ne mu side ya politics eyo baŋŋamba oli kafulu waayo tujja kufuna time tujje tukukyaze nange nakosimbawo kuba president tubaaniriza ennaku zo muli bangi tubaaniriza so tewali naye nesigami mwaka that's very soon kyemanyi tweyanzege omulabi waffe wa Eurofm UG kyemanyi Dr. Deo akubudde ebintu bingi byayogedde kyemanyi nze nakyenjizeemu 3 principles in life, humbleness, discipline and networking. Kyemanyi naawe wali eyo olina kyoyizeemu olina kyotegedde era ffe tubagamba musigale ku mukutu guno mubeereko tujja kukwalekera abantu nga baneeno abalina kye bakozeewo newe kiba kitono mu bulamu bwabwe akubula engeri gy'atambuzaamu obulamu bwe naawe oveeko komuyigirako obeeko direction gy'owa obulamu bwo oluusi olabe ogambe wano wenkwasaganya wafu wano wawe bantereezaamu era wajja kubeera nga aba point of references tujja kuba tubaleeta every now and then
babeerewo nga batubuulira ebigenda mu maaso era ke kaseera ako basibule beebaze okubeera ku mukutu Mukama abakuumire mweraba mubeere bulungi.